Satu olwa wiche wedde High Command ya maje ya tura mu State House na Kasiro njagala mota agingire wano bajjono bonna babadde mu meeting ene ya wiche wedde mubadde bagendo mubadde babagambire muleta mu house project mu supporting njagala muulirize bulungi nyo eno security alert agenda jimuli meeting ene ya tura ku rock satu mu State House Entebbe ya High Command okulooza ku nsonga zibagenda okukola ko okudiza yose ke Kasiro mtano wakalize nagino modda mbigere Yosiri mwayagambira abantu bonna nti nze nsazeewo tugenda kuleta Muhoozi Kainerugaba asobola okutudira mu geto asobola okukomeka ku gagabe ffe n'okuuma omudigido ogwa programu y'okufuga Uganda mpaka lwe tulifa kubanga olwo bantu batufuna tugenda tukuuma kitegeeza ebyaffe byonna bagenda bibba meeting eno nagibalazeeko eyabadde ya High Command eyatudde kambongere ekifaananyi kino olumu mulyoke mutegere kyembagambako ndyoke mbongere kisibo kyetwogerako ekya High Command kifaananyi kirudda walindako High Command yeyo meeting obalero lukungana lwa baddem mulula bulungi nyo lukungana lwa baddem kiche kisesa ekirimo kino tulo ulize bulungi nyo mu meeting eno yosere bemazo gituza nabagamba anti tugenda kuleta omwana ono okuba anti and pressing okuba tukuma ebyogagga bya fe neriya mu kubanga tuchina muntu agenda tukuma olwensonga anti government otujiteera eyatwaula egenda kuba esiridde Enambe singa eyabasajja bano n'abakazi abaze mu meeting ne bamugambye kikafuwe tetusobola kukkiriza mwana oyo okufuga ggwanga lino olw'ensonga nti omwana oyo ekisooka akyali mwana muto eky'okubitamanyi bya bufuzi eky'okusatu tubadde mu gavumenti eno nga tulinda okufuna obukulembeze obukyuka n'emirembe ne kigaana omwana ono musi alina emize egitwogerekeka so tetugenda kukkiriza mwana ono tukulembera Muhoozi yabadde mu meeting eno Museveni tekyamuyisiza bubi olw'okuba nti abantu abakulu bamanyi nti bandibadde bamuyamba okuba nti omwana ono ajja mufuzi bamwesamba ekyamuli nga nasibo yesamba engalabi oluvannyuma lwa meeting eno ng'amaze obutakwatagana mu meeting eno wulira ekyaddiridde yoseri tibahabuna tabasira mutano wakalekezi ensi yaleeta muzezedde ensanga bisibe mutabani wakalekezi n'ayita mukyala we Jenet Kembabazi n'ayita Salimu Sare Muhoozi Kainerugaba kennyini ebadda mu meeting yaabwe y'ekyama Uyo atesezaako bibino wano wammanga. Bagambye ekiba kibe tulina okuleeta Muhoozi Kainerugaba abeere mu muki okulembeze kubanga tetulina muntu nago tugenda teekawo. Era ne bagamba buli yenna eyawukanyizza enteekateeka Museveni gye yabayise mu meeting eno bagenda kukola enteekateeka y'ekyama okubaggyawo omu ku omu mu ngeri ekimpowooze nga bwe bakola lunaku. Njala tegeza mwendaba badde mu meeting eno bajjeno bamaani mwendaba mwazirwana ko munnange mwavudde mu meeting ewatu do meeting eyekyama yoseri ne banene bakkiriziganya nti buli muntu yenna eyataddewo muzizi ko butakkiriza mutabani we kufuka president ogenda kubanga okuluwako mu ngeri ekimpowooze etaleekaanya abantu kusasamaza abantu nti gundi yafudde era nga mukimanyi n'omwana kennyini lwaki wulidde nti abantu bakulu bamuganye obugere ne mumutwakala amaaso ne gamuva mu amaaso ne gamutwakala n'obugere ne mumwenyenyaga nti waki abantu tebanjagala ekituufu kiri nti abantu tebakwagala kubanga empisa zombi tosobola kubanga oganda oyagala kufuga ggwanga ekisookera ddala nga tuli bunnayuganda kyekisooka ekyokubiri Uganda si yansikirano mu bintu byennyini abantu basiba bemulugunyako bibino wonna wammanga mujjukire nti Muhoozi nga ye kizibu ye ng'omuntu kizibu gyali ye ng'omuntu Muhoozi is a problem himself ye kennyini kizibu gyali kati zo zinensonga abantu zemulugunyako bennyini bannansi naddala bali mu magye agasookerwako n'amagye agasemba yabaganye bagambye omwana ono endowooza ya Mungu banyo ya Joshua tasobola kufuga ggwanga lino ensonga y'okubiri omwana ono si muna Uganda semateeka tamukkiriza nakuba tebamuteekako ekyokubiri omwana ono ntanywedde n'endeku n'agayangaaye so tetusobola kubeera na muntu asobola okunywa n'agayanaye n'endeku n'endeku tasobola tufuga ne bagamba omwana ono ajjudde omusaayi ogwa buli kika nti n'ensi zonna ezisweerodde n'ensi ennene tezisobola mukkiriza kubanga yeetaagibwa mu bikolobero by'okutulugunya abantu so bamwetaaga bulungi nnyo tesobola kukola muntu ono ekisooka omwami ono mu nsonga zino bose boogera nti omwami ono ye Already I know buzibu ku mutwe aina mental problem
era omwami ono omwezi ogumbe omwezi gukula bika mungeje gukula bikiramu omwami ono ye bennumeze ebigo baina eche tuita eclipse. Eclipse mu Luganda bizaje tuite nsimbu so tutuze kula kubanga tugenda kuba ntu ino omuntu aina emize gino weponga ate agwa n'ebigonga tebamukuteeko mu biseera ng'omwezi gwesulise era ne kenyine yesulika watyanga abadde yayiredwa yayina batoni esumule byokulwanyisa byonna mu ggwanga n'awa order ensimbu n'emukuba ate awo ne gujja bagira ekirala era bo bagenda okukola survey okutunda bagamba nti kizibu nnyo omwana ono kubanga afuga eggwanga olw'ensonga nti obisanyizo byonna taina akuwadde n'ekimu kirisa okufuga eggwanga olw'ensonga si mu Uganda ate era tateekeddwa kubeera mu Uganda ng'afuga eggwanga Uganda abona ebigambo byebayogedde oba byabavudde mu mutwe byandibazaalira akabasa oba byandibazaalira ebitukula makaayi byazaalira ku nsiko ebyo n'ebigambo ebyabadde mu meeting eyo oluvannyuma lw'okuba nti omukulu ono bamuganye naye nga ye agamba nti agenda muteekawo kifuba ensonga ezo nga muzibulidde era nga bwe zitambula zituzeeyo ku mbeera eri mu maaso mu ggwanga embeera esooka eri bw'eti ekituufu kiri nti kino kanakyogere mukitegeere yo seringa omuntu yakoowadde okufuga eggwanga Uganda ate manyi kuno kwali yoseri yakoowadde okufuga eggwanga ne bano ababbi bamaafiya balemezaako yoseri era bawagira ne Muhoozi ajje ekituufu kiri nti Museveni yajja dda abulako majja ne bamutunuulira bw'ati ng'ayogera yajja dda takyasobola kutuula wantu n'amaloda kika 15 kwabiri ng'akyalaba aba yayivuddewo dda yayiika dda windows the fact is and the truth must be told Museveni is more tired than anybody to leave power. But because of these mafias, they fear to be prostituted to the crimes against the crimes they have committed against Ugandans economically, politically, socially. But katibagala nyo onabere wawo ngatisa tisanga skeya kuloje bateka mu kasoli ngeri yawo yenyenya nenga tewali kiwo bisubi ebiwo kati Museveni amatadde nga sike yakulo nenga iya jadda mudde mutunule video ze yakakola recently we yazo kuweleza abantu pasika message bagambye bagaliza Easter Friday ne bila ne bila ne bila yayi kadda windows omusajja mukoo so seza nge zingamba nti ebintu byonna bikolebwa sawa zino mu 7 tabina amuna mukono it's Odrek Rwabwogo nani ne Muhoozi Kainerugaba bibakola ebintu bino byokukola ebintu byokukola ki ebyokuba nti bakola ebintu bino okay bakola ebintu bino so mukitegeere coffee program owa coffee deal si ya muzungu si muzungu coffee deal ya Salimu Saleh ne banne coffee deal ya Salimu Saleh ne banne si ya muzungu si yani njagala okubaza omukyala abadde akulira commission okubaita mukyala kanyisiki you are truly Ugandan and thank you for being patriotic to love your country. Openly yagambye ababbi b'ettaka. Kampuni zemwali totwala eddagala ettaka lyennaggu zonnaafu teziriyo. Yagaana okukolera ne ku mateeka ga Yosef Osele mutano waka n'agaana okuwaayo ettaka. Madamu Kanyesiki, thank you very much. You are one in the million. Weebale oli mukazi wadde oli mukagali simanyi kyakutuka kuba bakuba butwa oba kiki wafuna accident weebale nnyo maama. You are one in the million. Ajja kulwa ng'ojjukirwa mu bigambo by'oyogedde.